Kyangwa Simon ow'emyaka 27 Omuyizi mu University ya Kyambogo akola essomo lya engineering akoze ennyonyi y'amagezi g'Abaganda ekika kya Namunkanga ng'ayambibwako banne. Okukola ennyonyi eno kimutwalidde omwaka mulamba kyokka ng'ekyewuunyisa ku nnyonyi eno tetuula mu muntu yenna. Ekozesa amafuta ga petrolling ng'emmotoka n'emmota kyokka yingini y'ennyonyi eno yakuuma akasawo olujja. Kati ennyonyi eno ensonga lwaki nagidizayininga? Olw'ensonga nti woba onaakola ekintu ekinene, osooka dizayininga akantu akatonotono n'osobola okwekebeja sisitimu yonna nga bw'enaatambula, n'olyoka odizayininga ekintu ekinene oleme kwonoona nsimbi ne sisitimu okubanga ekibanga kikwanguyira okukola buli kyoyagala buli kintu, bomanyi nti nyinza ofuna amaguzi weebuti nga bwebuti. Ennyonyi eno agigereseza Kyambogo Low Estate. Kyangu agambye nti okukola ennyonyi eno emmazeeko obukadde busatu kyokka ng'akyagiyiya. Tusigama nti zaagenda kugula materials naye okudizayininga ebintu geze nga okukola giya ogenda mu workshop odizayininga giya kiri expensive, naddala mu giya buno obutini buno buli expensive nnyo obudizayina kubanga workshop zaffe zisobola kudizayininga buntu butini. Ekirooto kya Kyangwa kati kukola ennyonyi etuulamu abantu kubanga eyiye agigezeseza ng'esobola okubuuka. Helicopter eno obuzibu bweyina control system yaayo ebadde ekyagala gyongeramu kakatini, kubanga singa ngita eyinza okugya n'esalasala ku bantu emitwe ya bulabe nnyo. Omulundi gwe nasooka ogitesitinga yagenda n'etomera omusaka olugundi etabi neyo yingine ina sisa na musatu kuba sisa na musatu mbansolo situla kilo 10 nga na 4 kati wakinyangu lotegeera yingine ya sisi meka jengendo kukozesa okubanga ndizo nyo chinsolo okutuulamu. Ennyonyi eno Kyangwa agikwatira na muggo obutadduka olw'amaanyi ekiwujjoge kirina. Abamu ku bavubuka basiimye omulimu ogukoleddwa omuvubuka ono era banne ne basaba gavumenti ebadduukirire basobole okugaziya ku pulojekiti yaabwe. Naate kino kintu kirungi nnyo kwakati gavumenti ejja kuba webeina kiyagalo mu kifo ky'okugula ebintu ebweru etandike kukolawo research abaana we baya asobola oyiiya. Nini akoze ennyonyi eno asoma n'olaba awaayo akadde ke n'akola projekiti ng'eno ate ng'abantu abamu ayinza okuba alina time emanaye nga tasobola kukola ekintu nga kino, kale nze nkirabye nga kyanjawulo nnyo. Nga twongera okuyiiya ng'era tufuna n'obuyambi okuva mu bantu abalala mu bana Uganda batukwatireko tukole kino kirimu nga bwe kyabyeko ng'ebuka bwe tutyo era ba gitaro yebo otegera njoyiro gikwatira tubanga tufunye obuzibu bw'amaanyi. Babinagadde gavumenti enyambi pulojekiti yange eddako enda kuzimba helikopita ennene era nga nkakasayo ejja kubuuka ate gina kunyanguira okusinga kano ejja kuba kuyisa mukamuseera kubanga gino modoozi nzibu bantu bangi badizayini z'omodoozi ziganyibuuka. Okuviira ddala omwaka oguwedde abantu bangi bazze balagibwa ku gataliiko nfuufu nga bakoze ennyonyi ez'enjawulo naye ne zibalemerera okubuusa omwali neye yatwalibwa mu lubiri e Mengo kyokka ne bagaanibwa okugigezesa olw'obutabeera na lukusa. Ibrahim Bwega yakusekedde gweno ku Lwabukedde TV.